Embeera bwetyo webadde nakifuma mu mukono nga bakungu mu kibiina kya NRM ababadde bakulembeddwamu omwogezi w'ekibiina kino Rogers Mulindwa nga bakunya Margaret Tekisoboka amyuka Principal Secretary abadde akiikiridde Kao Namanda Elizabeth. Simba elatrini endala ngeriko urino kumwanya simanyi kubanga PDM abantu batugamba tebafuna sente zaabwe. Emyoga batugamba tebazifuna. Kati bya bimunza byambadde njagala ennyo simanyi bwe tugenda kikola. Waliwo ayinza otuweereza kopizi tumulinde. Ono bw'abuuziddwa ku muwendo gw'abantu abaganyuddwa mu myoga ssaako parish development model bimutabuseeko ekimuwalirizza okusabayo akadde asooke yeetereeze ssaako okukuba akasimu ku disitulikiti babimuweereze. Kya PDM basobola okutuyambako. Baba balina ebiwandiike byenyenda nabyo tusooke. If wow. They have written evidence, it's okay. Baite, baite, baite. Na yate na mwesaga la mruwa na njala balumu. Tutia, tukilizente mkono vya ganyi. Kale, katumuwe mwakade. Kino kijja abakulembeze b'ekibiina ababadde mu lukiiko luno mu mbeera ne balangira abakozi ba gavumenti okwekomyanga ensimbi zaabwe eziba zibaweereddwa gavumenti okwekulaakulanya. Ezo tebatuwa gundi ripoti ntuufu ate beebulankanya kaawe bamuyita mu miitingi ezisinga tabeerawo atuma butumi ate baatuma bo bennyininyini batuwa bintu ebitegeerekeka. Wazewano nga byalese bya kibogwe tebimatiza bantu bano. Wafsiri taina kyamulaba kuba kitaina kyamu yamanyi ali answerable wakawo yokka. Toyi siridde miliyoni ana musanvu. Kyeneewuunyizza ati wano okwanjula miliyoni abiri mu musanvu. Akitegeeza miliyoni abiri. Zali zampewo. Oluvannyuma lw'akaseera ono akomyewo wabula ne yeetondera abantu kuba ebisinga abadde tabifunye bw'atyo n'asuubiza Rogers Mulindwa okumuweereza empapula zino obutasukka lunaku lwa nkya. Ebirala naye bw'abadde amuddamu n'agamadooza nja bikusindikira kankubye wala nnyo. Kino kijje ssentebe wa NRM mu disitulikiti y'e Mukono Hajji Twahili Ssebaggala mu mbeera n'alangira Kao Elizabeth Namanda okubayisaamu amaaso buli lwe bamuyise nga basindikira basigire abatalina kye bamanyi. Kao wa Mukono disitulikiti atukoze bubi nnyo newaakubadde mupya yandibadde yeeteeseteese n'abadde mu Mukono munisipalite sebo ne mukulu Rogers Mulindwa naawe. Omukulu tauni kiraka wa Mukono municipality na jana abakozi bonna atenga na ye mupya. Onako odda abakulu mu government okubayamba ku kawono alabika nga afuuse bereje mulama gwago mumanye sente ezijja magomola gamwe mu town council esente ezifunibwa mu district ye Mukono zikoze eki ebete tubifunye. Abadisi we Mukono Fatuma Nabitaka ategezeza nga ye bwakola emirimu gye nga talina gwakaka bwatyo n'asaba gavumenti wabeewo omukono omuwanvu oguba gukwata ku bakozi ba gavumenti bano. Nalye kome na kugamba nti omwana ono sidi omumuje kome mumuze yakole gyalina okukola era ne mukikola atasanye kukola waali aveewo atasobola prospectinga gavumenti. Oluvannyuma bano bawadde abakulembeze omukisa okunnyonnyola obuzibu bwabwe ng'obusinga bubadde bwetoloolera ku ttaka obuweereza n'ebirala. Abantu essaawa kati baagala owandiisa ebibiina sidi otabeerayo wataabeewo olunga mu nnonda ya kamyufu enkaayana zino z'owulira n'okwerumaaluma tebigenda kugwawo. LC 1 abo tulina 94 percent. So kitegeeza ti district yaffe ffe tukyagirina. Kina kino Rogers Mulindwa ategeezezza ng'ekibiina bwe kigenda okwetooloola eggwanga lyonna nga banoonya obuzibu bannayuganda bwe basanga mu buweereza bw'atyo n'akunga abakulembeze b'ekibiina bonna buli omu okukola omulimu gwe. Ekyamaani w'eggombolola z'okusaba kalu ayina
na yo mulimba ati agenda kuwera ku meze nene genda kutema ateme ebintu bye gongolola aite mulina nsonyi bamufuna obuzibu ne mudduka ne mugenda jebali kato ina muna kutia nti mukama angana kola bubi musajja kwa katula ne mulimba murujide NRM oye oye tuko oye vya oye oye tuagala peteleze tubereba mazima na kwenkanyi edibanafe.